baagala nnyo na gye musinziira okubeera nga mugoberera omukutu gwa Ugandan Lifestyle. Nze Ssegawa Amurishidi. Nubian Lee kosa ne mukyala we Morton banonono abawezezza emyaka ebiri weddu nga bali mu bufumbo bwabwe obutukuvu. Yukira osobola okubeera mu mukwano n'omukyala nemwewasa n'omuzaala n'abaana naye mubeera nga temunnagattibwa mpeta obufumbo obubeera bwa kibi yes muba mutambulira mu kwonoona so okuva olunaku webataddeko akaweta obufumbo bwammwe webutandikira era bwetwandiise obufumbo obutukuvu kati baneeno nono bakabumalamu obufumbo obutukuvu emyaka ebiri weddu. Mu mbeera y'emu Daniela yageze maaso n'okubeera nga alina ebigambo byayogedde ku nsonga lwaki yaleka omuyimbi ajoze Chameleon. Ono yagambye nti nno ekyamulesa Chameleon, Chameleon yali anywa nnyo omwenge. Awo nno n'amugamba kati londawo wakati w'omwenge ne famire yo. N'amugamba abaana bakuze, abba kati muntu mukulu, ekifuna bulungi nnyo. Kati mu mbeera kwetyo bw'obanga ogenda n'oyingira ssaawa 3:45 ez'okumakya, omwana oyo oba omuwa kyakulabirako ki? Wannamuteekako akakwakulizo n'amugamba bw'otava ku mwenge eira nze ngenda genda oba guveeko nsigale. Bw'atyo yasalawo n'asigala ku mwenge era n'omukyala Daniela Tim n'asalawo okugenda mu ggwanga era United States of America, San Francisco gy'agenda maaso n'okubeera nga awangaalira n'ekyuze Chameleon ali eno mu Uganda akuba muziki gwe. Era masao bateekateeka kola bato ne big size bebe cool. Kati waliwo omuwala omumanyikiddwa nga Shufla Kalungi. Shufla Kalungi ono agamba nti muganda wa Sheebah Kalungi. Era agamba nti amannya ga Sheebah amatuufu ye Sheebah Samali Kalungi. Agamba nti muganda we era agamba kitaabe nga tanafa yamugamba nti oli wa Luganda n'oyo Sheebah. Sheebah gwe twogerako ye muyimbi yakuyimbira nkwataako kati alina akayimba ne fake family kagenda maaso n'okubeera nga kuba ku media waves zonna zonna kamanyikiddwa nga bwe paba. Kati agamba nnyabo siyagala ssente zo, sina kye nkwagaza wabula njagala obeereyo ng'okimanyi nti olina muganda omuwala era yenze Shufla Kalungi. Wabula ye omuyimbi Lidia Jasmine yagambye nti oyo omuwala yandibanga mufere kuba naye gye buvuddeko awo emabega yavaayo n'amwesibako ng'agamba nti naye muganda we agamba yanze ebisibikkiririzaamu byagamba agenda yeesiba ku buli omu. Omuwala ono munnange abadde akyasomawo mpola mpola naye waabanga naye atandise okwesiba ku Sheebah Kalungi. Owaye tomanya naye jjukira tewali wava mukka nga tewali muliro. Osanga alina akakwate ku ye era bw'anaaba musisinkanye maybe nga muwadde omukisa alimunnyonnyola ekiraga nti ye muganda we era nti muto we. Kale mu mbeera bw'etyo agogege na maso n'okuba nga tambula mu entertainment industry nze Ssegawa Amurishidi.